Oluvannyuma lwa UPDF okuttukiza ebikwekweto eby'okufuuza abayeekera ba ADF bazudde omulambo gw'omwana omuwala e Congo ekirinyisizza omuwendo gw'abakafa okuva kwa namba 2 okutuuka kwa namba 4 nga kuno kuliko n'omukyala ow'emyaka 5 eyafiiridde mu ddwaliro e Bwera gy'abadde afunira obujjanjabi. So n'okunyolwa okungi tweyongera okutegeeza bannayuganda nti oluvannyuma lw'okufa kw'omukyala Mbambu Felistas myaka 5 olw'ebisago ebyamaanyi bye yafuna mu bulumbaganyi obw'abatujju aba ADF omukyala ono yafiiridde mu ddwaliro ery'e Bwera ate tulina n'omulambo gw'omwana obuwala ogwazuuliddwa aba UPDF mu DRC mu kaweefube ow'okulondoola abayeekera bano aba ADF. Mu kukebera endagabutonde ebitongole ebikuuma ddembe n'abasawo kwe bali mu kukola ku mirambo 17 egy'abaana abaayokebwa okukakasa bazadde baabwe abatuufu emirambo 11 gye gyakazuulibwako bannyini jjo era gino gyakuweebwa bannyini jjo olunaku olw'enkya. Naye nga tweyongera okutegeeza ab'enganda bano okweyanjula olunaku lw'enkya ku ddwaliro erya Bwera Hospital ku ssaawa nga 5 basobole okukwatagana n'abakugu abeekebejja emirambo abeekebejja obujulizi aba forensic abamu n'abasawo okuva e Bwera okuva ku polisi ne ku UPDF enkya ku ssaawa 5 tusobole okubakwasa emirambo n'ebisigalira by'abaana baabwe abajjira mu muliro guno ate ne tweyongera. Ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga asabye abazadde batuukirire poliisi e Bwera basobole okuggyibwako endagabutonde. Tweyongera okusaba bamaama b'abaana abatannaba kuzuulibwa okujja okutuwa endagabutonde oba oyo yenna yenna ava ku lunyiriri lwa bamaama omuli ba anti, omuli bajjajja, abakyala ku ludda lwa bamaama nabo basobole okweyanjula enkya ku police station e Bwera ku ssaawa nga 4 tweyongere okubajjako samples endala ez'endagabutonde tusobole okufuna abazadde abatuufu ababaana abaana omukaaga bazadde baabwe bebatannaba kuzuulibwa. Enanga era atangaazizza ku kunenyezebwa okukolebwa eri ebitongole ebikuuma ddembe nga babirumiriza nga bwe byalwawo okudduukirira abaana nga balumbiddwa nti kye kyawa abatujja omwagaanya okubakolako obulabe. Naye nga twagala okutegeeza bannayuganda nti twakozesa obwangu oluvannyuma lw'okufuna essimu okuva ewa defense secretary ow'Ennyabugando nga waliwo aba boda boda Gweyongedde Muhindo Julius ono yali avuga kumpi ssaawa nga 4 ez'ekiro n'asanga road block eyali mu kkubo yali amanyi nti babbi baagala kubba piki baawerekera essasi ekyamuvirako ssuula pikipiki n'adduka emisinde ng'adda e Nnyabugando kwe kudda n'akumbakumba bannabooda banne ne balyoka bakomawo era baasanga road block eno ekyaliwo. Mu kwongera okukuba amasasi mu ludda lwabwe kye kyabaviirako okutegeezebwa defense eyakubira OC station ne DPC ow'Empondwe kumpi zaali ssaawa nga 5 n'eddakiika 2. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukulumu.